Butereevu oli ku Point Media UG nkwanirizaako era nga bulijjo olunaku olwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi mwenda tuli mu mwezi gwa kutaano mwaka 2026. Nkubiriza oyo yenna eyakatweyongako genda maaso obeere nga osubscribing ateekako notification bell obeere nga ofuna updates ku nsonga nga bwe zitambula wano mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda ku mirirwano oba mu n'ensi yonna yonna okutwaliza awamu obeere nga oli omu ku abo abali up to date. Kakati wano mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda gye buvuddeko twabadde twakalaba palamenti y'eggwanga erya Uganda ennaku z'omwezi nga 5 lwabadde olunaku lwakubiri wiiki eno yennyini gye tuli mu kkuba emabega nga bagenda mu maaso okuyisa ebbago erya The Protection of Sovereignty Bill ery'omwaka gwa 2026 okusinziira ku nnyonnyola kwa gavumenti ne Gen. Yoweri Kaguta Museveni bagenda mu maaso okutegeeza nti ebbago lino ligenda kukuuma obwetwaze bw'eggwanga erya Uganda era bwe lityo liziyize ab'amawanga ag'ewabweru okuba nga bayingirira oba okukyankalanya ebyobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Kakati nno mu buufu bwe bumu olunaku olw'ejjo Deputy Speaker owa palamenti y'eggwanga erya Uganda Right Honorable Thomas Tahebwa yagenze mu maaso okukubiriza babaka banne abagwa wansi w'ekitongole ekiyitibwa Organization of African, Caribbean and Pacific States okusobola okuvaayo okwerwanako era obutakkiriza amawanga ag'enjawulo gavumenti oba emikago egy'enjawulo okuyingirira mu nsonga za ssemazinga wa Africa. Ebigambo bino eno Right Honorable Thomas Tahebwa yagenze mu maaso okubyogera nga ali mu kuvumirira era ng'alabula European Parliament gy'oyinza okuyita palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya okuba nga tekyayingirira mu nsonga ez'amawanga waneeno ku ssemazinga wa Africa. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG amangu ddala nga akalulu k'eggwanga erya Uganda kawedde mu mwezi ogwa January ennaku z'omwezi nga 17 twalaba ebikago egy'enjawulo ebitongole eby'enjawulo nga bivaayo okukola alipoota ku butya bwe byalabye era ne biki bye balabye okuva mu kunoonyereza kwe baakoze mu kalulu ka wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula si keekokka ne wali eri mu ggwanga erya Tanzania mu kalulu akaliyo mu kukomekkereza kw'omwaka ogwa 2025 nako kennyini baasobola okukakolako alipoota. Kakati bo aba palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya bagenda mu maaso okufulumya alipoota nga bayisa resolutions zaabwe nga resolutions zino zivumirira era nga zirabula gavumenti y'eggwanga erya Uganda awamu ne Tanzania olw'ebikolobero ebyagenda maaso okukolebwa mu bululu obw'amawanga gombiriri. Ate twali tuli awo mu mwezi ogwokubiri ennaku z'omwezi nga 23 Robert Kyagulanyi Ssentamu President ow'ekibiina ekya National Unity Platform newankubadde yali aliira ku nsiko wabula yasobola okuyitira ku mikutu emitimbagano bw'atyo n'ayogera mu palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya okusobola okubakubiriza okuteeka envumbo awamu n'okunyigiriza abo bonna abali emabega w'ebikolobero eby'okutulugunya okunyigiriza okubba akalulu wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Twalaba n'okulaba nga palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya esinziridde ku resolutions gye yagenda maaso okuyisa okusamoninga oba okuyita ambasada w'eggwanga erya Uganda wali eri mu Brussels omukyala amanyikiddwako nga Miriam Black wabula omukyala ono yagaana okugendayo era eyalabikayoko. Kakati ng'ebyo byonna bigenda mu maaso gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG kino kyategeeza nti eggwanga erya Uganda lyali ligenda kukosebwa mu ngeri emu oba endala olwa resolution European Parliament gye yavaayo okuba ng'eyisa era bwe kityo ne kibeera nga kyonoona ekifaananyi kya gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ate ne Robert Kyagulanyi Ssentamu n'asinzirira eyo okwongera okulabisa gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni wabula mu lunaku olw'ejjo mu lutuula olwabaddewo wali eri mu ggwanga erya Eswatini Deputy Speaker Right Honorable Thomas Tahebwa nga ye President ow'akakiiko kano era nga ye co-president owa Joint Parliamentary Assembly yavuddeyo n'ayogera mu meeting eno eya East Africa Region Parliamentary Group wali eri mu Eswatini ng'abagamba nti amawanga ku ssemazinga wa Africa geetaaga okussibwamu ekitiibwa era obutayingirirwa bitongole oba mikago mirala gyonna we kituuka ku bwetwaze bw'amawanga ga ssemazinga wa Africa. Gwawuliriza era alaba ku mukutu ogwa Point Media UG
nga sinabakulaga katambi awamu n'okusomera mu bimu ku ebyo Right Honorable Thomas Tahebwa bye yavuddeyo okubanga ayogera mu lutuula luno. Njagala tubeere nga tufumiitiriza ku ki ekigenda mu maaso wano ku ssemazinga wa Africa. Kakati si kyakwekweka yadde era kimanyikiddwa okwetooloola ensi yonna yonna nti amawanga mangi nnyo wano mu ssemazinga wa Africa gafuna obuyambi okuva mu mawanga gano ag'e Bulaaya, gafuna obuyambi okuva mu mikago gino egy'enjawulo nga European Parliament, era nga babayambako okubawola awamu n'okulaakulanya amawanga mu ssemazinga wa Africa. Wabula ekyewuunyisa ku gavumenti nnyingi nnyo ku ssemazinga wa Africa ky'ekyokubanga tebaagalirako ddala emikago gino egy'enjawulo egibayamba okuvaayo okulondoola wa ensimbi zaazo we zigenda, era tebaagalirako ddala alipoota yonna yonna eva mu mikago gino okubanga ebavumirira so si kubawaana. Tulabye General Yoweri Kaguta Museveni enfunda eziwererako ddala ng'agenda maaso okunnyonnyola nti abazungu bano babi nnyo, kyokka ate ne wano eno mu ggwanga erya Uganda bwe kituuka okuwa contract ennene eri baani abagenda okuzimba eggwanga erya Uganda, tulaba nga contract zino eno zigenda mu kampuni ez'abagwira so si kampuni ez'Abannayuganda. Ekimu ku ebyo ebiraga nti gavumenti oba amawanga agassemazinga wa Africa geetaaga abazungu bano, geetaaga Abangereza bano oba ab'e Bulaaya bano okusobola okubayambako, naye ate bwe kituuka ku nsonga eya accountability awo obuzibu we buva ne tutandika okulaba nga gavumenti ez'enjawulo ku ssemazinga wa Africa zitandika okuboggola awamu n'okutiisatiisa nti bagenda kuba ate babaako ne kye bakolawo. Kaakati ne Right Honorable Thomas Tahebwa kye yagenze mu maaso okukola, kubanga European Union erina ambasada waayo wano mu ggwanga erya Uganda omukulu amanyikiddwako nga Yan Sadek. Palamenti y'omukago guno ogwa Bulaaya ekolagana ne European Union nga kw'otadde ne European Union Commission okusobola okuteeka mu nkola enteekateeka zaabwe zonna zonna ez'enjawulo ze babeera bakkiriziganyizaako mawanga ki ge bagenda okuyamba, nsimbi meka ze bajja okuteekayo na bukwakkulizo ki obuliwo. Wabula mu kiseera kino tulaba nti nno gavumenti ya Uganda ekolagana nnyo ne European Union, nga European Union eri mu kuwaana obanga erina kyegenda mu maaso okuyisa. Wabula we kituuka ku nsonga ey'okuba nti nno babasaba accountability y'ensonga ez'enjawulo, awo gavumenti y'eggwanga erya Uganda ng'etegeeza nti ate kaakati abazungu bali mu kuyingira mu nsonga z'eggwanga erya Uganda. Gwawuliriza era alaba ku mukutu ogwa Point Media UG, kino kirabikanga kyekyagenze mu maaso wali eri Right Honorable Thomas Tahebwa gye yabadde. Katulabe akatambi kano muwa we yasinziridde okwogera ebigambo, ate oluvannyuma tugenda kuba tukutuusaako n'ensonga endala zonna zonna nga bwe yazoogedde, tubeere nga tuzikuba mu ttooki. Wuliriza. Yes, on interference, we are going to take up this matter seriously with the EU Parliament. Reason being, foreign policy matters globally are a preserve of the executive. Parliamentary diplomacy should be complementing. Okay? So the EU should be doing oversight on how the Parliamentary Commission is doing its job. But for Parliament to summon my ambassador, can you imagine? They had an audacity to summon Uganda's ambassador. So the ambassador calling me, I'm being summoned in Brussels at the EU Parliament. I said, to hell with them. You can't go. You know, you can't go. And she didn't go, and the meeting flopped. Because now they had gotten, and you know, when they were calling the meeting, I don't know, but these are issues which we shall strongly discuss with them. I saw they treated Tanzania. Today it might be Uganda, it might be Tanzania. Tomorrow it will be your country. And we must stand up and defend our integrity as Africans. If we are having issues among ourselves, we should sit in-house and we address our issues as a continent. We don't need big brother kind of syndrome approach to come from Brussels and say, no,
we are the ones going to make a resolution. And it makes huge news. It affects our tourism. It affects our standing in a community. Some of the things they don't know. So this is what I'm going to take up at the high level of the leadership of the EU Parliament. And yes, and I'll be calling, I'm preparing a meeting with the regional presidents so that we can go to Brussels and we engage with these people. The way we don't interfere into their issues, they shouldn't be interfering in ours. Honorable Tayebwa agamba nti yalowooza beetaaga okulabula aba European Parliament bakomye okuyingirira mu nsonga ez'amawanga agassemazinga wa Africa. Era yagamba nti we have not interfered in how they are doing their things with Russia. They should leave our countries alone. Agamba nti bonga ab'amawanga gassemazinga wa Africa tebannayingirirako butya European Parliament bwekwasaganya nsonga zaayo n'amawanga nga Russia, n'olw'ensonga eyo bandibadde n'ensonga za ssemazinga wa Africa bazivaamu. Era ono agenda maaso okuvumirira ekya European Parliament okubanga baayisa resolution ku ggwanga erya Uganda awamu ne Tanzania oluvannyuma lw'obululu mu mawanga gombiriri, ng'agamba nti ebikolwa ng'ebyo ate bikontana ne assessments ezaali zaakolebwa by European Union observers abaali wali eno ku ground ng'okulonda kugenda mu maaso. Assessments ki aba European Union gye baakola? Gwawuliriza ku Point Media UG ennaku z'omwezi nga 23 omwezi ogwa January 2026, European Union yavaayo n'efulumya statement ku kalulu akaali mu ggwanga erya Uganda. Era bino wammanga bwe bagenda maaso okuwandiika, saagala obibuzeebuze. European Union entourage oba abakungu ba European Union waneeno mu ggwanga erya Uganda be bakulemberwamu ambassador omukulu His Excellency Yan Sadik. Era nga ono y'omu ku abo abaali waneeno ku ground ng'akalulu ak'ennaku z'omwezi nga 15 kagenda mu maaso. Omukulu ono awamu n'ekitongole kye ekya European Union waneeno mu Uganda bawandiika nga bagamba nti the European Union takes note of the official results announced by the Electoral Commission, according to which President Museveni has been re-elected. The EU shares the concerns highlighted in the AU COMESA IGAD Election Observation Mission's preliminary statement of 17th January 2026, in particular about the uneven playing field in the run-up to the elections, arbitrary arrests of civil society actors, and the internet shutdown. We regret pre- and post-electoral violence and threats, particularly against opposition leader Robert Kyagulanyi, and call on all parties to exercise restraint and on the authorities to ensure the safety of all political actors. The European Union values its long-standing partnership with Uganda and looks forward to continuing to engage with the Ugandan government, civil society, and the private sector based on shared interests and mutual respect. Abakulu bano baakola statement nga bagamba newankubadde mu kalulu k'eggwanga erya Uganda mwalimuuko ebyokwemulugunyaako ng'okuwamba oba okukwata okutakola amakulu yadde okw'abaludda oluvuganya, okutulugunya kw'abaludda oluvuganya, era nga ne playing field ey'akalulu teyali even, mwalimu kyekubiira. Naye ate bagamba nti nno banootinga biki Electoral Commission bye yali erangiridde era ne babikkiriza. Kakati statement eyo Right Honorable Thomas Tahebwa mu meeting eno gy'agenda maaso okwogerako ng'agamba nti ate bo aba Palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya okuvaayo ne bakola resolution nga bavumirira biki ebyali mu kalulu k'eggwanga erya Uganda awamu ne Tanzania bikontana ne statement eya European Union gye yakola ennaku z'omwezi nga 23 kalulu nga kawedde waneeno mu ggwanga lyattu erya Uganda. Bo aba European Union Parliament baakola resolutions ki? Baafulumya ekiwandiiko nga mu kiwandiiko kino eno bagenda maaso okutegeeza nti mu kalulu akaakubibwa
514 balonda resolution eno ku Uganda eyisibwe, 3 ne bagaana, 56 tebaaliwo. Bino wammanga bye bagenda maaso okuyisa. Bagenda maaso okulagira gavumenti ya General Museveni ekomye okuwozesa abantu ba bulijjo mu kkooti ez'amagye. Ne bagenda maaso okutegeeza gavumenti ya Museveni nti awatali bukakwakkulizo era mbagirawo ba political prisoners bateebwe. Ne bategeeza nti walina okubeerawo okunoonyereza mu kittabantu awamu n'okubuzibwawo kw'abantu okugenda maaso mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Ne bategeeza nti bagenda kuteeka targeted sanctions ku ba commanders awamu n'abo bonna abali responsible ku bikolobero ebikolebwa wano eno mu ggwanga erya Uganda. Ne bategeeza gavumenti ya Mwami Museveni ebeere nga mu bujjuvu ezzaawo media freedom awamu ne internet access. Ate era ne bategeeza n'otegeeza nti walina okubeerawo accountability. Ate nga accountability eyo tekoma mu statements zokka zikolebwa, wabula n'ebikolwa byennyini kw'abo bonna abazze nga bakola ebikolobero ku bannayuganda okuva mu kalulu k'omwaka gwa 2021. Resolution eyo Right Honorable Thomas Tahebwa yagenda maaso okwemulugunyaako ng'ategeeza nti eno eraga nti nno European Union Parliament eri mu kuyingirira ensonga z'eggwanga erya Uganda. Gwampuliriza ku Point Media UG oba obadde okyebuuza, njaga okutegeeza nti ogumu ku migaso ogwa The Protection of Sovereignty Bill eya 2026 eyayisiddwa gwe guno, era Right Honorable Thomas Tahebwa ye yasoose okuba nga aguteeka mu nkola okulabula emikago gye batera ate bo bennyini okudduukirira nga banoonya obuyambi ate gireme kuyingira mu nsonga zaabwe. Tahebwa mu meeting eno agenda maaso ng'agamba nti the EU ambassador and team that was sent here hailed our election and did a fantastic job, only for me to see the European Parliament passing a resolution condemning Uganda. So who do we believe? Tahebwa questioned. Tahebwa agamba nti EU ambassador omukulu Yan Sadek yavaayo n'awaana era n'asiima biki ebyali mu kalulu k'eggwanga erya Uganda, kyokka ate oluvannyuma n'alaba ate aba European Union Parliament nabo nga bayisa resolution eyaabwe evumirira biki ebyaliwo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Tahebwa yeebuuza nti kaakati ki ekinakkirizibwa, kiki kye banaagaana. Agenda maaso okutegeeza nti should we believe the executive commission which was on the ground, or you who are running your errands via social media streets of TikTok and Twitter, and you make resolutions that would affect countries. Tahebwa yeebuuza nti kakati eggwanga erya Uganda likkiririze mu commission eyali ku ground oba aba palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya ensonga zaabwe ze baddukanyiza ku mikutu emigattabantu nga TikTok ne Twitter, oluvannyuma ne bakola resolutions biki ebigenda okukosa amawanga. Agenda maaso okutegeeza nti ne ambassador wa Tanzania naye yayitibwa oluvannyuma lw'akalulu akali mu ggwanga, era nga ne ambassador w'eggwanga erya Uganda we yayitibwa, wabula Tahebwa alabula ng'ategeeza nti ebikolwa ng'ebyo bibeera bibuusa amaaso n'okuyisa olugaayo mu principles eza mutual respect, okuwaŋŋana ekitiibwa nga Samoa Agreement bweragira. Gwawuliriza ku Point Media UG, Right Honorable Thomas Tahebwa ye bw'atyo bw'avaayo okugamba. Tahebwa agamba nti amawanga ku ssemazinga wa Africa mu kaseera gano galina okwegatta okukolera awamu okulwanirira ekitiibwa kyago, ng'ategeeza nti ensonga ku ssemazinga zirina kubanga primarily zikolebwako ebitongole wano eno ku ssemazinga wa Africa, so si ababaka ba palamenti okuva mu palamenti ez'abagwira oba mu mikago egy'abagwira.
Era yagamba nti if we are having issues among ourselves, we should sit in house and address our issues as a continent. Bwe wabanga waliwo ebizibu ebiriwo ku ssemazinga wa Afrika yennyini y'erina okutuula okulaba butya bwekwasaganya ensonga zaayo babeere nga bagonjoola ebizibu byabwe. Era n'agenda mu maaso n'okuwa ekyokulabirako ng'agamba nti European Parliament mu mwaka gwa 2022 yayisa resolution okukomya construction oba okuzimba kwa East African Crude Oil Pipeline, wabula Abafirika ne bagaana ekintu Tayebwa ky'agamba nti ekyo kiraga nti singa bayimirira ne babeera abavumu ne balwanirira kye balowooza nti nno kye kituufu, olwo nno Abazungu tebajja kubayingirira. Gwampuliriza ku Point Media UG nga tetunnagenda mu nsonga ndala yonna ku biki ebyabadde wali eri mu Lutuula. Right Honorable Thomas Tayebwa yasobodde okufulumya statement mu ssaawa ntono nnyo eziiseeko emabega, era nga statement eyo tugenda kuba tugitunulamu ng'agenda maaso okuggumiza n'okukkaatiriza biki bye yasobodde okuba ng'ayogerako. Agamba nti I addressed my colleagues from the East Africa Regional Parliamentary Group of the Organization of Africa, Caribbean and Pacific States at the ongoing meetings in Eswatini ahead of the OACPS EU Joint Parliamentary Assembly this week. As the President and Co-President of the Joint Parliamentary Assembly, I raised several issues that must be placed on the agenda and shared guidance on how to handle these negotiations. Kakati, gwawuliriza ku Point Media UG, abakulembeze okuva waneeno mu East Africa bagenda kuba basisinkana EU Parliament oba European Union omukago ogwo okusobola okubaako ne bye bateesaganyaako. Kakati, ye Thomas Tayebwa nga President ne Co-President yasazeewo okuba nti ensonga zino azoogerako, era agamba nti ayagala zibeere ebimu ku ebyo ebigenda okwogerwako wali eri mu kuteesaganya nga kutuuse. Agamba nti one of the key issues I raised is the need to demand respect for African countries from our EU counterparts. For instance, Uganda held elections that were free, fair and successful. However, the European Parliament summoned Uganda's ambassador over the election. This was not right, and we rejected it. A similar situation occurred with Tanzania. In our engagements with EU colleagues, we will be seeking firm guarantees that such incidents will not happen again. Naye bw'agamba nti ebyo ebyabaddewo oluvannyuma lw'akalulu k'eggwanga erya Uganda okuba nga EU Parliament yagenze maaso okuyita ambasada w'eggwanga erya Uganda mu Brussels, omukyala Miriam Black, ye Tayebwa agamba nti ekyo baakigaana era tebaakikola, era tebaagala kuddamu kulaba nga kibeerawo. N'olw'ensonga eyo mu kwogerezeganya agenda kakasa nti bafuna garanti kiki ekibakakasa nti EU Parliament tegenda kuddamu kuyingira mu nsonga za ssemazinga wa Africa kazibeere za Uganda oba Tanzania oba amawanga amalala. Mu statement ye Tayebwa agenda maaso okutegeeza ng'agamba nti previously the European Parliament passed a resolution seeking to halt the construction of the East African crude oil pipeline. We opposed it strongly, and the resolution was later rescinded during the OACPS meeting in Maputo. This demonstrates the value of standing firm for Africa's sovereignty. I also told my colleagues that we must unite around clear and strategic priorities to strengthen our collective voice in global negotiations. As legislators, we must assert our oversight role to ensure agreements deliver tangible benefits to our citizens. We must fully leverage the African Continental Free Trade Area while addressing non-tariff barriers that continue to limit access to key markets and push for improved access to EU markets. I called for transparency and accountability in climate financing commitments
and for partnerships grounded in mutual respect. For colleagues participating for the first time, I urged them to read all documents thoroughly and understand every detail, even down to a comma, so that we can negotiate from a position of strength. Eyo ye yabadde statement okuva ew'omukulu Right Honorable Thomas Tayebwa ng'agenda mu maaso okutegeeza nti nga eggwanga oba amawanga mu ssemazinga wa Africa galina okubeera amagumu okusobola okugaana European Parliament okumala gayingirira ensonga za wano era obutabatiizinga oba obutakola ebyo bye bagamba nti nno bimenya amateeka. Kakati mu lukuŋŋaana luno eno wali eri mu Eswatini, Thomas Tayebwa gye yabadde, wabaddeyo n'ababaka ba Parliament abalala aba Uganda era nga kuno eno kwe kwabadde Morris Kibalya ng'ono ye MP owa Bugabula County South eyavuddeyo ye ne yeebuuza oba ddala Samoa Agreement ekyalimu ensa awamu ne partnerships endala zonna bwe kibanga obwetwaze bw'eggwanga erya Uganda awamu n'amawanga amalala ku ssemazinga wa Africa tebukyassibwamu kitiibwa. Era agamba nti how can we trust agreements we are signing? If Uganda ratified the Samoa Agreement in good faith, yet a parliament of another bloc is interfering in the affairs of an independent country. Yabadde omubaka Morris Kibalya. Ye Amos Kankunda ono nga y'owa Rwampara County yavuddeyo n'avumirira kye yayise external interference mu domestic governance ng'agamba nti we really condemn in the highest terms possible the idea of mingling in our internal politics. We should be allowed to manage our own internal affairs as independent states. Ye Dickson Katushumbwa owa Shima Municipality yagenze maaso okukkaatiriza ensonga ey'obwetwaze nti erina kubeera nga nkulu nnyo mu international agreements zonna. Agamba nti the independence that comes with ratifying agreements like the Samoa Agreement must be respected. Bino byonna bijjira mu kaseera nga palamenti y'eggwanga erya Uganda gye buvuddeko ennaku z'omwezi nga 5 yakayisa ebbago erya the Protection of Sovereignty Bill. Gavumenti mwegamba nti nno eruubirirwamu okusobola okukuuma obwetwaze bw'eggwanga erya Uganda, amawanga agabagwira gabeere nga tegayingirira nsonga za ggwanga lya Uganda. Kakati ojja kwesanga nti mu lutuula luno bw'awuliriza ku Point Media UG ensonga ya sovereignty ye yabadde eyogerwako buli wamu. Ensonga y'obwetwaze ye yayogeddwako buli wamu wonna. Ekimu ku ebyo ebikulaga nti mu kaseera kano abakungu oba ababaka ba palamenti ab'eggwanga erya Uganda balinga abali programmed, balinga be baataddemu ekintu kye kimu babeere nga kye boogera buli wamu wonna. Era mu lutuula luno bwe baafunye omukisa nga we tulabye mu biki ebyayogeddwako ababaka bonna bonsatule nga kw'otadde ne Thomas Tayebwa bayogedde ku nsonga ey'obwetwaze era okubanga amawanga gano tegayingirira mu nsonga za ssemazinga wa Africa. Tayebwa agamba nti African legislators balina okusigala nga bali bumu era bashapaninge oba babeere babuufu nnyo we kituuka mu nsonga na mu bukodyo ki bwe bagenda okukozesa okunegotiatinga nga batuuse mu maaso g'amawanga amalala ge bakwatagana nago. Agamba nti we must get one or two clear riding points that bring us together as Africa. Bino yabyogedde nga alabula babaka banne nti European negotiators bateeka nnyo essa ku buli details zonna mu kaseera nga okuteesaganya kuno kugenda mu maaso. Era Thomas Tayebwa agamba nti ku mulundi guno yakubirizza ababaka ba palamenti ez'enjawulo ku ssemazinga wa Africa babeere nga nabo banywevu era nga beetegese
okusobola okulwanirira ekyo kye bayita ekyabwe. Kakati tulindira okulaba ki ekinaddirira. Gwali ku Point Media UG, ekitongole kino Right Honorable Thomas Tahebwa kyakulemberamu nga president bagenda kutuuka kwogera ki wali eri mu palamenti y'omukago ogw'e Bulaaya gye bategeezezza nti bagenda kugendayo na busungu era okulabula nti abakulu bano bakome okuyingira mu nsonga za Uganda oba amawanga amalala gonna gonna wano ku ssemazinga wa Africa. Mu kaseera kano President owa European Union Parliament y'omukyala amanyikiddwako nga Roberta Metsola era nga yagenda maaso okwasaganya emirimu egy'enjawulo. Wabula gwe abadde agamba nti nno biki Robert Kyagulanyi Ssentamu President w'ekibiina ekya National Unity Platform byagenda maaso okukola amala ga mu bulago, njaga okutegeeza nti ebbanga lyonna ebintu bino bigenze maaso okuteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kyova olaba nti ebbago erya The Protection of Sovereignty Bill lyaleeteddwa era mu kaseera nga bannayuganda bonna baavuddeyo okuliwakanya, General Museveni yakakasizza nti ebbago lino liyisibwa okusobola okwewonya ekibambulira Robert Kyagulanyi Ssentamu kyabadde abateekako. Ate era kyova olaba nti ne mu lutuula luno wali eri mu Eswatini, Right Honorable Thomas Tahebwa yagenze maaso okuba nti akubirizaamu olukiiko era okwogera, naye yakkaatirizza ensonga ey'okuba nti emikago egy'e Bulaaya nga European Union gigenda maaso okuteeka akazito ku ggwanga erya Uganda. Ekyo nno kitegeeza oba kabonero akalaga nti ki Robert Kyagulanyi Ssentamu kyabadde ng'akola kibadde kiteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Sigenda kusukkawo wano wabula nga okulabula n'okubugula okuva eri gavumenti ya Uganda bwe kutyo bwe kwalabise. Right Honorable Thomas Tahebwa nga yakulembeddemu akakiiko era n'akulemberamu delegation okuva n'eno mu ggwanga erya Uganda. Tulindirira okulaba ki ekinaddirira wali eri nga batuuse okwogerezeganya oba okuteeseganya n'aba European Parliament. Mubere bulungi, mbaagaliza weekend ennungi era mweraba.